President Yoweri Museveni Tibuhabura ategezeza abakulembeze b'ebyalo abakunganidde Kololo ku kisaawe nti obukulembeze bw'edda mu mirembe gy'abakyeruppe bwalimu obukuubagano bungi nga baali tebakkiriza abantu kwerondera bakulembeze baabwe nti naye bwe yajja mu buyinza abantu yabawa omukisa ne batandika okulonda abakulembeze. Museveni akubiriza abantu okweyambisa enteekateeka za gavumenti nga Parish Development Model basobole okweggya mu bwavu obumaamidde eggwanga ensangi zino era n'asaba n'abazadde okutwala abaana baabwe mu masomero ga gavumenti nga kw'otadde n'abazadde okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe eri abaana. Ssentebe wa NRM era nga ye mukulembeze w'eggwanga yeeyamye okusisinkana abakulembeze ba NRM mu division zonna ezikola ekibuga Kampala boogere ku nsonga z'abantu baabwe wabula n'asaba bekikwatako mu kibuga Kampala nti okukuuma ekibuga nga kiyonjo bateekewe wakunganirwa kasasiro buli mita bibiri. Ssaabawandiisi wa NRM Honorable Richard Todong alaze okusiima kweri abawagizi ba NRM olw'okwagala kwe balina eri President Museveni era n'amusaba okuddamu okwesimbawo ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga mu 2026. Minisita wa Kampala Hajjat Mensah Kabanda naye asiimye enteekateeka za gavumenti ng'emyoga ne Parish Development Model wamu n'obutale obuweereddwa abatembeeyi okukakkalabizaamu emirimu gyabwe. Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.